Yes, ku PROJOURN Media ate mawulire ganaku encha ya lero oluvanyuma ate olw'omuyimbi nga nfanfe w'omukulu Bobi Wine kwotadde ne Dr. Kiza Besigye okubanga atuvudde ku maaso. Omuyimbi ono ajjukirwa ng'okubeera omuyimbi omunankyukakyuuka, omu ku bayimbi abavaayo ne bagamba nti ejjogo lya Gen. Museveni tulikooye. Era mu mbeera eyo omuyimbi ono yavaayo n'akuba akayimba akamanyiddwa nga akaali kamanyikiddwa nga toka kwa balabala. Akayimba ako nga akayimbira omukulu Dr. Kiza Besigye, kagamba Gen. Museveni ave mu kkubo ery'enkyukakyuuka olunaffe tufune ku mukulembeze omulala. Adam Mulwana era yali wankizo nnyo mu kalulu aka 2016 ng'agezaako okubanga aleeta Dr. Kiza Besigye ate mu buyinza n'akayimba kaako. Kayimba ako kakyaka nnyo to an extent nti abantu batuka ne balaba nti ebyaddala Dr. Besigye bamubba akalulu naye nga buli omu openly yakiraba nti yali yawangula akalulu ka 2016. So omuyimbi oyo essaawa zino ate mwatu yatuvudde ku maaso era nga obuzibu bwavudde ku kirwadde ekya liver. Yavudde ku kirwadde eky'ekibumba ate mwatu ekizze ekimubala embirizi oluvannyuma lw'okubanga azze akola medical examinations ez'enjawulo ne kizuulwa nti yaweebwa obutwa. Yaweebwa obutwa era ekibumba kye tekyasobola kubanga kikola ki kisimatuka. So y'embeera yadde bangi bagezaako okukola buli kisoboka omutaasa naye tasobodde kusimatuka. PROJOURN Media.